Welcome in our second video of Uganda and nature. Mbaniriza mu video yaffe ya Uganda ne nature. Okay, so in this video I brought you this Mimosa pundica grass. It is Mimosa pundica, the scientific name, or in English we call it shy grass. So once you touch it, it folds its leaves. Wokikwatako ng'ebikoola kibizingako nga woolaba. Wenkikwatako ebikoola nga kibizingako. When you touch it, it folds its leaves. Yes, it's common in Uganda, and in Luganda tukiyita muko webumbeko. Muko webumbeko nti wokikwatako ebikoola kibizingako for protection. Ebikoola kibizingako nga woolaba wenkikwatako ebikoola nga kibizingako. Tutera gusanga ku ttale oba grazing areas. So bakayita muko webumbeko mu Luganda, mu Luzungu tukayita Mimosa pundica.